naye singa okubba kwa Nameere kwe yabbye kumusobozesa okusigala mu Parliament abantu b'e Masaka tebagenda kwejjusa bafunye gold kikazi kyogezi naye nga twagala mukozi lwakuba alina okukula Nameere wange ng'ava mu ntalo alina yetondere full figure Nameere vaayo wetondere full figure ajafuna ku mirembe ndandi bw'oba wasobya abantu abamu ekitegeeza full figure musanyufu anti ze kyeŋŋamba nti bamugjayo full figure asanyuka tasanyuka wabula ensonga eri bweti olw'okuba balina obutakkaanya ng'omanye ekyamutuukako kinene ali kikukositinga gwe Nameere wetondere full figure alina okwetondera full figure ekitali ekyo bagenda kusigala batoloba obaakodde nti yateekayo sente nnyingi okulaba nga abanupu bawangula tebakugamba obukadde nga 600 full figure yateeka sente mu musango ogwo manya mu kalulu ate tojumira nnyo mu kipale ekya yero tonyuma full figure yakyogere kituwa kiraba Coach siye mulangiridde. Mulyanama wakakyusa amanya emirundi 3. Wagendera ku mateeka. Ono nze mumanyidde mu kiti kirala. Mulyanama wakakyusa amanya emirundi 3. Ngokola zisimanya affidavit. Naye waba yayise gye yayise mu Kamoli. Waba yayise gye yayise mu Kamoli. Wagoberera mateeka nganze bwe nagagirizeemu. Yayise gye yayise mu Kamoli okufuuka omubaka. Naawe amanya g'okyusiza emirundi 3. Ng'olayira birayiro bya kooti wayigakyusiza mu Kamoli. Muyambeko kintu kimu. Njagala muyambeko kintu kimu. No, Adam, what is good for the oluyombo lwa social media lwe yalina luli mu atoleeta ebyo. That's not oluyombo lwa social media nze gye mumanyize ne Farida. Omanyi embeera ze ez'okukyamuka ekyokucamuka kyamuka you are above that age. Oli above that age. Nate naffe mutuyambe kati nga ffe mutwetengana balw'omushana emyaka gyo mingi nnyo omunawadi ya information mutuyambe nga yambeko obudde bwange bwonna mmere oluusi kugamba nnyo ondeeta naani obudde bwange obwedde oyo obudde bwagazaaki ono obudde bwagazaaki nze mumanyidde eri mu social media ne Farida nange nkumanyidde mu kukyusa bayasamanga nange nkumanyidde mu kukyusa amannya nakubba bitabo era bagenda kujjayo obudde oyogera oyo mutoyo oyo wajjo si muwala sempijja omukulu don't worry nawe kitaawo ye yaani lwaki teryamumanyi Adam tugende mu maaso tunnyonnyole kyabadde what is good and I am stalking mpya what is for the good semwesimbangako nga bwe nkugambye he's an old man atambuza bulimba tayagala kukkiriza amanyi nti politics kwasama banange politics si kwasama Adam singa politics bana abasajja abakulu politics gwe bazanya singa sesimbako ku musaize I don't point at me don't point at me the studio si ya nyoko ati buli byayogera you will shut up and I will speak it's my time nedda gwe mulalu katulinde ebigambo biwuli mbewulira bali mweso bafundi soja nga bamutwala emisinde lwaki akulira inaali bwe kuba ebifaananyi wadde awuzayagala gavumenti ey'ekintabuli bali mwezo anti alina okukolawo kimu asalewo yakizudde yakoze bw'ati ekisooka yakoze akabaga yagenze ku kabaga n'akuba omubbali naye bali mwezi ali fresh abuza abusenzo gamba simu neki yabadde akuba simanyi lwaki ekintu ky'ebikonde olumu takireka ye buli wagira yabadde azina bwawuba zijjaabu bwati wanooka awutu bwasanyuka ennyo kituuka weekyo wano akasanikira kano ba naye nga bali mwezo kiki kyagezaako okukola kakati bwe yavudde awo ne bamulabako mu kyaki ewa Pastor Kayanja Pastor Kayanja y'omukuba alayi ba gavumenti ya yabadde ne Pastor Kayanja ne Balamu Barohagare then bozi kyebeeraawo n'akola statement wali nti okukolagana ne gavumenti bwe kibanga kye kigenda okumuyamba okukolera abantu ye takirinaako buzibu bonna bali mwezo n'agenda mu maaso n'agamba ekibiina kyamuwa kaadi naye abalonzi abamulonda baagala service kye tuyita service delivery n'aleka ekibuuzo mu kkubo ndi mwagala atuule kavule oba mwagala kibuga kukyukako
N'agamba bali mwezo nabadde katwawo nga ku magaraji g'ekatwe waliwo ekisaawe munda awo nkimanya ekyakataka ekyo ekyakataka kasasiro yakikwatako ekitundutundu we bamalira omupiira okudda eno nga kikoze kiti kijudde bali mwezo yalinayo ekimotoka kya kasasiro kimusomba butasabuka ne kimusomba wano mu kalulu nga tekannaba kyasomba kasasiro bali mwezo n'agamba babampaabira nti nasombera abantu kasasiro mujja mu kibuga bambuulire baali bamuterekedde waani bali mwezo n'asomba kasasiro ekatwawo okulonda ne kutuuka kati awo ng'ebula wiiki 2 okulonda kutuuke abawagizi ba Lukwago n'abanupu babuuza aba Lukwago yatukoledde ki kibuzo kinene atukoledde ki kubona atujjiddewo kasasiro ate ku mulembe gwa Lukwago kati Lukwago ayagala tukole ki ne babuuza abavubuka b'ekatwe ekiteza n'omuntu nga tukola mu gavumenti osobola okuyamba abantu bo baali tebakimanyi ambu gavumenti yokka era nti bamanyi ebizibu ebibalina gavumenti ye bateekako byokka ne babuuza ni mwakikola mutya bali mwezo n'abagamba nze nali mmeeya wa Nakawa n'ensaka n'engula ebimotoka n'engula ebitiiyo n'engula embazzi zinzimiya ebitiiyo lipo fokolifuti biki byonna ng'alina gaali bagiyita kisiganga eyingira omwo neefuukuza emyala simanya biki oyo bali mwezo era amanye ebifaananyi bya bali mwezo nga meeya that is 2016 paka 2021 bali mwezo yajjanga n'ayimiriranga awo wamaanyi ayogera bwati omwala guno gulina okukolebwa mugjeemu kasasiro ono bugoloobi luzira luddawa bali mwezo nga y'omu nga buli wamu akola kati from that experience gye yasalawo gamba Kampala yonna mukola ki musobola ate engineer kati bali mwezo atuula ebbali ne bamugamba osobola okwogera okusinga Lukwago omanye amateeka okusinga Lukwago politics wa gavumenti eno Museveni omusobola ne babuuza nti kakati bali mwezo kyanjawulo ki gwe kyosobola okuwa abantu ng'oli opposition ekisinga ekya Lukwago abadde Lukwago kyatakoze olina kyanjawulo ki bali mwezo n'agamba nze ngenda kukolera abantu mbatuuseeko obuweereza nga meeya mbalage nti bisoboka okukolebwa ne bobeera oli mu opposition era bali mwezo n'agamba nti nze ngenda kubakolera sigenda kutuula mu office kuwakanya Museveni nkuga n'abawo enjawulo nti enjawulo yange ne gwenzirira mu bigere eri bweti nze ngenda kubakolera ate ono abawa nsonga lwaki tabakoze eki tabakoledde nti gavumenti emulemesezza ate n'addayo ebisanja bimeka kati ayagala kyakuna finishing kuddayo kuwakanya ki gavumenti abalonzi ne beetunulamu era ewandege yawo ku muzikiti Lukwago yafunawo 0 musajja yali awo wa parking awo ku katale olwokire kawungeezi mpakinga awo nanga musiraamu gwe amawulire ndiye taata omukulu eyo akoze atya nga bambi muwagizi wa Lukwago naye nga ye yalondedde wano ate wano mukajja kati ngeri ku muzikiti naga bwe ngenze ku muzikiti kinkubye enkyukwe kindetedde wonunu nti kiki omusajja ne bamuwa 0 ku muzikiti nemubuuza nemuga basiraamu banne nangamba naye tebatambulidde ku nkola al muslim ne bagamba mbu ate bw'abadde munda ye tajjukidde busiraamu kati naffe tetugenda mujjukira kuki ensonga kyabisana nti bamulonda ate nga toyo bataddeko andi bagamba mu kisiibo tebamulaba tasibulula basiraamu tebalaba Kampala nga abalonda Lord Mayor emizikiti gya Kampala gyandi eyagadde nwabawo aleeta omuseeka mulamba yali awo n'agamba nti Kampala eyina ettaka nga bw'owulira nti wano ebintu byakugabana ti Abaganda babawaddeyo abagundi babawaddeyo abasiraamu babawaddeyo kandi n'abasiraamu tulonda Lord Mayor ntugamba olonze waffe
abantu n'agamba bakatuliki baagabana ettaka Kampala ono abaprotestant ne bamugabana naffe tuli awo twekwata bwekwasi wantu mulinako ku Kampala wogenda ekibuli bw'ovaayo ebisigadde otetenkanya bokoto kali bwe kati ate kali awo buli wogenda n'agamba kati nga Lord Mayor abaddeko emyaka 15 twandigambye nti yatufusakirayo eke 3 kikulu nnyo ekyo nga tunawe tugamba nti ku mulembe gw'omusiraamu waffe bwe twalina Mayor omusiraamu twasobola okufuna enkata yaffe ko bondi kati ne mbagamba bannange mwagala kugabana kibuga n'angamba oyina omanyi we batagabana mpulira nankabirwa yagenda wano nano na carpet mat tegula biki ogenda mu kyaki ya wano Namirembe nankabirwa ne government bajigirayo yakabwasi Lubaga wano manye ekiriwo bwakabwasi ensambya wakabwasi bali basaba baleeta screen ate bo basaka busasisewo nga gundi bazita lead screen ezo zebateekebwe ezo nga buli emu ya milioni 22 nga buli kati abasiraamu ne babanja lukwago kikyabakoledde kibamubanja kinene nebbo bagamba alina obusobozi nga Lord Mayor okukozesa ofiisi yaabwe ko kyayiga agambe kino nze nakibanyagira kikyo eggwanga lyakugabanawo lino ono alya n'oli alya n'alya ne mumanya nti nno kati tuba bakugamba fe Abaganda tuliwa kyo watuuka okulya abantu nga bakaayana wano abantu bazzi wano mu Buganda batutte ebifo byaffe ani anatusakira bali mu ezo Waisu ayagala ono leader of opposition Gondi Senyonyi Gondi Lubongoya ne baga owaye hold it owaye hold it ani ngamba ko hold it oleetani neka wali Oluhindi ne baga ye abaana abawano n'abantu beebuuza baluyindi bawangula batya Luhindi yali abeddeko meya MP waawo ogutali gumu ogutali ebiri nekana akaluka Luhindi kaye kaba kusinza ku byogerwa andi nkugamba ku byogerwa obubbi obungi buwulira bwalimu naye ekyobubbi njagala kirekera advantage gye baakola oli kubeera wa midda si yekka Lubongoya yaliwo Lubongoya yaliwo ate musana teyakanoonya anti yakanoonya yali ku kimunze maanyi g'abantu ate abantu ne bagenda mu byalo abamu ate basigala diaspora abamu ne basigala bakakumira mu Warabu bali mu Canada bali awo Boston awo omusajja yaŋŋambako nti Boston esanagata ku Mexico baavu nnyo batundayo n'eddagala ly'amaanyi g'ekisajja mazzi bayolambu n'ebigere mbwe Boston otambula ekigere laba wojjawo okwata bati batimbo wokijja bwoti omwana akisena bwati eddogolivaawo Uganda tebatalebeka muze Boston waliwo n'eddogo omwana yaŋŋamba ng'oyagala kakasa nti kambu kuteeza n'eŋŋamba n'ebigere babiyoola oba oli awo n'olyokuzungira ku mulimu eguddala oli kuleeta paka Uganda nti wabaaki bano bonna abakomawo nga tebalinako bayina Boston ebijjo gwe noonya kifo kyewosinga bannayuganda Massachusetts obava eno nga batuukira wali awo eringa gundi bwolaba bw'onojja mu Uganda n'ogamba mu Kisumaali mu Kiritria kiringa nga bano abava eggulu Arua Park eyo kati Arua Park ye Boston ababutayina baba beegaya akere nnyo dongo abala bunywanyi adingona n'ogamba mukulu muli ku kyeki balinga bye baagula era bagituma Arua Park kali ne Boston ejiba nkugaye bagala amazzi gano simaya abakyala baagala eriyodi abami b'amaanyi onatunda mugezi onatoza mufunza balenga balyomo kakati naye olimba naawe ng'abantu beera eno nga tubeegomba abali ebulaya bajja era gye bali abali obulu naye nze nkugambye enjiri olunderebu luli awe Boston waawo batunda ne mukenene byonna babiri nanseenene babula zisuulawo zigwawo kadindaka abali e Boston batembeeyi e Boston
bajja kunyigira kati banyigira mbakoze eki ebigambo byogero mazima Boston waberayo ko abali mu America gweyagala bwagazi kuvunza basa abali mu America babuuze okubeera e New York California Nevada Denver bifo bingi Boston muve Boston abagenda kunyiga odda Mississippi na Mississippi tetudde mu kuronda Mississippi wowulira mu na Uganda aliyo bagakozesa kinga tebayina Mississippi wowulira mu na Uganda aliyo wanatira kunona nkombi wavu ampakanya ayogere ndi Mississippi bagagga basinga kola mirimu kyabo Mississippi butungulu bono bubagira amaaso kuwagala mayembe ga bisolo nebino bigundi bino zino zi horse government yawo lwaki tebayambye ande zi horse zine ekigundi kyebambaze ekyo okimanyi ekigere kyayo kati ejo gwobaako n'okijjako bulungi gundi aliwa junior simanyi ali Canada oba simanyi gyali junior naye nga gyali si bonna nti bali bubi ate sibigamba nti bali bubi naye ŋŋamba awo we bali awo we balondera Uganda we bakubira akalulu ke Uganda we bakabalira we bakakolera ki era we basinzira awo ne bababba government ene tuyambe lwaki abebweru tebalonda basana balondenga neze saagala kyenjagala bakole enteekateeka bajjenge Uganda balonde ongambe tebayina ssente okuva wali okudda wano basirike bakole bibiri bajje balondo bababireke mwabaganyo kabanja nga tebalonda bajje Uganda awo tennatuukawo kumanya tebalina ssente bwe banaakubira akalulu ebweru bajja kugamba bababyate ennyo ate batya bajaga baabo biddeyo online edduka bambajukiza Nana abo mouthwash gwe wenna alina obuzibu ku mannyo gavaamu omusaayi amannyo galimu ebituli gakuluma bw'osenya gavaamu omusaayi nkugambye akamwa kawunyi wekwate Nana abo mouthwash kanana kano kasangibwa mu pharmacies zonna ne drug shops wano mu Uganda ng'omukyala agenda okulaba omwami empuja gye kawunya omwami tajja kuleka kateeke mwandi baaga ogira bugizi bwotya kanana ne kabanga katereeza embeera nange kanneekubeko ate kampunyidde bulungi okawulira ne kawunya bulungi kalinga bu chocolate apple agatta bingi mama sikamalemu kalinga gundi sweet pepsi tumalamu ano okalekera abaana tebanuuna kanuuni bana abawala tebajja kasobola kendezaamu ku buwoome abawala bajja kanywa kawunya bulungi enkaagadde naye omusajja yakola Nana nedda olaba ebintu ebisinga byagundi obiranga biringa eddagala kano okawulira ddala kalina gundi ziri eziri organic yes Nana mouth wash amannyo gakuluma bw'osenya gavaamu omusaayi bw'oli ekinnyogogo ebyokyo kyaganyenyeera akamwa kawunya ye Nana oyo kano ŋŋenda nako nkaagadde nedda bweneeta wano kufuuyirako katono nga ngazzaamu tokakuba mu kati enkya yenna ayagala yangu nkufuuyireko katono ojja kulaba mwabale bwegwanga genda awatuukira ebintu by'Abannayuganda oba awali ebintu by'Abannayuganda ojja funa Nana abo mouthwash ajja beera nga akuyamba ku ndwadde z'amannyo zonna bwe tuvaawo tulina chokomil ono gwe wenna alina obulumi abali ebwere ogwanga mukola ebbanga ppanvu n'obeera ku mulimu saa 12 namba amagulu ne gakuluma omugongo ne gukuluma obulago ne bukuluma ebisambi ne bikuluma nakanyama yenna n'akuluma kyokumiroona ajja beera nga akutaasa ku bulumi obwo olina omusujja omutwe gukuluma tewulira bulungi kwegamba alinga human booster omubiri gwonna guba guteredde okozesa kyokumiroono obulamu butererera ddala bulungi nnyo n'obanga owulira ddala bulungi nnyo n'ogenda ku mulimu nga wenna weeyagala bweyagaza osanyuka busanyusi nga bo tebamanyi kyama lwaki ono talwala lwaki ono bwalwala awuna mangu nga kyokumiru ye yazze dda kwali katale genda mu pharmacy ekuli okumpi oba drug shop ekuli okumpi wenoonyeze kyokumiru ono ajja beera nga akuyambira ddala bulungi nnyo gwe ali ebwere ogwanga kyokumiru ono ojja musanga awatuukira ebintu by'Abannayuganda oba etunda ebintu by'Abannayuganda ojja beera nga osanga kyokumiru ono ajja beera nga akuyambira ddala bulungi tulina ennamba z'essimu ze tukubako gwe genda bugezi mu pharmacy obuze chokmil oba Nana habo chok as in chokmil akacupa kafaanana oba Nana habo mouth wash Nana yono chokmil habo medicine ndaba egamba emyaka 12 biki okakozesa otya onywako omusawo akulagirira amagulu gakuluma
awo oyite oba musujja mutuwe bulago buno kwezi bwalina okukozesa n'etawula yateredde emputwere ku kwezi muwaamu yateredde abwetaagira ddala yateredde okay ekyokumiru famasi kuli okumpi tugende direct wabali mwezi embeera eno gye bamutaddemu agenda kukola ati emirimu nga bamulwanyisa munaga tokyali waffe wagenda dda omanyi politics ali tricky naye bali mwezi alina omukisa nti ekisanja ekiwedde 2026 abalonzi balonda bulonzi bamala galonda naye nga baagala service naye ate nga tebafudde yani agenda obba waki service ne babalonda tugenda oyingira 2024 nga abalonzi tebalina kyakukola bali mu kimu kasita twalonda mboleera naye nga tebagifunye ati batuuka okubabanja services abantu abagamba nti bano abaka abagamba ffe gavumenti erina okukola bino ono nayo ki era basasulwa sente zaki kati bakozesa sente zaabwe zebabagatta muno bw'ogamba nti toli wa gavumenti nga naye batokkiriza gavumenti okusasula sente zaayo maye abalonzi baffe balina kye batamanyi buli muntu gw'olonda tasasulwa sente za kifo ekyo asasulwa sente za gavumenti era aba afuuse omukozi wa gavumenti avunaanyizibwa era kiwulire chairman LC5 ku district emotoka babeerawo za Uganda government namba myufu mafutanyo ga bwere nga wanuupu dabo kabini nga weeri ontegedde Lord Mayor emotoka ayina emotoka eya Lord Mayor nga office government yakwata sente bangambe ne mukyala wa abafuna kati nkuwa office bwe zijja zitematema kakati olitadde linaakulimba nti bali we tubanja naawe tukubanja buli omu tumubanja wokkiririza government kati njagala kukulaga nti ababaka be twalonze bonna olunaatuka mu parliament nga milioni 2 mu milioni 3 ez'emmotoka nga ziggwa ku akawunti zaabwe 10 nga tobuuzizza kigambo kyonna ezo si za parliament kuba parliament erina kyekola kireeta ssente olina kyomanyi nti ababaka be batuukayo batunda kino tebalina kyebatunda batunda biteeso byabwe naye ani abigulamu ssente tewali ebimu bitunyigiriza ebimu naye musala gwabwe omanyi nti basasulwa bali milioni 3 ezo zakudda sente nyingi omusaala ebyaddala mu mateeka guli milioni nga 5 kati kuliko ebalowooza nti mileage simanya biki ne bamalira milioni 25 35 kakasa ndi ziba balina kudda ewaffe MP w'e Kampala zaafuna Wamaracha mubabbamuke si zaafuna Wamaracha kangi kuba balowooza mbu agenda nnyo naye nga MP w'omubabbamuke w'e Maracha asula bugoloobi yeebereraawo ku Torino n'anywa omwenge gwe yagala omwaka ne guggwako n'akwata omwaka omulala gundi w'e Masaka mpuuga w'e Masaka naye asula wano asula wano ekyengera ayina ennyumba eka waliwo n'agabwagane n'agakuumawo segona ye weeri ani omulala awo gwe mmanyi Abedi Bwanikawewu kimanya kabonero kati ayina waali wano mu kibuga ayina ennyumba eyakabweti kakati ababaka abo sente ze bafuna za gavumenti loopu baba bakozi ba gavumenti loopu omanya abaserikale bayina nze lumu nali ku Baba TV byabwe biseera byompuuga yaliko kati oba oli ontumye eki abasirikale abawanvu n'abampinga wakwatawo kajjamwawo junction eyo toyingira nze ngenda kukola mirimu gyange ani azze loopu tomulaba omukulu ayingidde balyawo kati ssennyonyi abalina nefunguwa balabala era balina si abasasula gavumenti era tabagobanga nako nti munviire nze saagala bintu bya gavumenti abalina nno mu bitiibwa era eggulawo ekkubo wabawo neggalawo olumu n'abasirikale bayina n'obukookolo omusaala gw'omanyi bwe gubeera deputy speaker of parliament byafuna byonna ne loopu abifuna mbw alina bajeti ya biliyoni mmeka ezo z'owulira ezo
kati bwe tusinzira ne tugamba baako ky'otukolerako baako ky'otutuusaako kasente ako bwe weenyigirize nnyo osobola otuguliramu ekimotoka nga bali mu ezo ekya kasasiro n'ogamba engeri gye nnoonya gye njagala gavumenti eno gye tuliko nti mbi tefa ku bantu nze kambafeeko mu butono bwange nkola ya Segirini ng'otegedde ati bali mu ezo yagamba nti talinda kulayira yatandikiddewo dda okukola emikwano abula kujja ono mu ofiisi okukola emikwano mu gavumenti mukwano nnyo gwa haamu kiggundu nina yaŋŋambye mbadde ne muzeyima wa interview ngenda weeri awo nga ŋŋamba nti yo gavumenti yayagala nnyo balimu ezo agiyiseezeewo ebyayo n'abadde agugubira mu mateeka kati bano bapasita boolaba baazimba mu ntobazi baazimba mu kkubo baazimba wa y'ensonga lwaki yeekutta abagagga baamwekutte nga bukyali si kituufu wabula nkugambye Lukwago abadde w'amateeka kituufu naye nga ye afuna ng'omuntu gugambye privileges zaafuna alina emmotoka ya bukadde 4 n'okwambuka mukyala we asasulwa kituufu ekyo kitegedde bwe bamuwayo n'omukozi awo omukozi asasulwa alina abasirikale ontegedde tatambula nabo abalina gwe wamusangawa abeera wembeera ate oyagala atambule ng'ali waka ngamba abeera mu mmotoka abalina mpozi omu abeera ku geeti lwendaba omulala asikaali oba musirikale waddala yambala bye black kaakati oyagala ki ekisinga awo kati omubaka ekizibu abantu be tulina bo nga bo bye balina okufuna byonna babijjayo kale ate gwe omulonzi by'olina okufuna n'agamba tulinde gavumenti ekyuke okitegere kyeggamba ye nga Lord Mayor byalina okufuna abifuna naye ate gwe musiraamu kino okiwulidde nti abakulembeze tulina naddala opposition ye buli kyalina okufuna mu gavumenti akijjayo tagaana mmotoka tagaana basirikale tagaana musaala y'ensonga lwaki Bobi okitegedde bwebeyongeza teri yagugobye buli musanyufu mbuzambaali kye yeekola bwe bongeza emmotoka bagamba ero gavumenti nnungi eriwo na mu mateeka tebalabanga gavumenti nnungi nga yaani ya Museveni mukubongeza emmotoka bwe batuuka abasomesa olaba opposition bameka bagamba abasomesa babongeza tebabibaako abasomesa beerwana byabwe biki bwe batuuka ku basirikale oli aboogererako eyo mulaale sirikale musaala mufune emmotoka bweziti ngenda bawa buli omwaka kadde milioni 2 mugenda kulya nejji nomugamba nga bibozi byakunyumira mu matu baada basubire bagambe byonna ebyana byandisomye ebyo twalaba ekivubu kati twalaba kitabani ky'abasima bwe kyagamba eryenvu twalaba kitabani kya bamuke kyagamba ki bamuke yagamba owanga ali 2 sijja kakuwa owanga ali amagi 2 njijjukidde kyagamba owanga ali 2 omwalimu sijja kakuwa bali babasuubiza bingi okuwa omwana ejja abaana asoma ali n'abanga ali kati wuuyo agambye takusa yagala 2 tebasimba yagamba owuwa yagala ku 2 nga byagala owanga ali 2 Uganda oli serious bomu omusajja agamba agenda bagira w'omubiri mulye kozaayo betulonda bonna kano nkakuddiramu ye buli kyalina okufuna bwekiti ababaka basibwa mu kantiini yadde tebateesezza ne balya alawensi wadde wa seating bamutwala 15 kitegedde simanya genda bweru pa DM okitegedde kulwala kola ki nakirabira ku Namboze trips Namboze yagenda n'omujjanjabi ne baawe kati omulwadde anona ki ne baawe yamujjanjaba wegattira ki ng'oli mulwadde yagamba yagenda kwegatta tebe ogenze kola ki mujjanjaba omulwadde yegatta baawe musawo
ogendako n'omujjanjabi ati omujjanjabi bamutadde kituufu bagambye leeta omujjanjabi waali jaye ne bbaawa nga jje weegattira ki ng'oli mulwadde amagulu omugongo gukuluma yagamba yagenda kwegatta oba ononye eki bagenda mujjanjaba bbaawe yamutegeera nze gye nakolera nga baŋŋambanga okuggyako ng'oli mu ssawo n'omuntu yeetaaga mujjanjabi kati nambooze mu kulumirira eggwanga lino n'abalonzi gavumenti yenembi oyinza ebyo byonna obikkiriza bateesani yalina okumujjanjaba ate yaleeta omujjanjabi anti ye bbaawe yaleeta omulala baali basatu yalina bbaawe era yafuna ssente tayagala kuwulira agitokuba bukuba njagala kubuuza gw'olaba kiri feya ku bubi bwa mukono bwerimu ku nguudo ze tutalina ku kiruddu ku ddagala lye twetaaga emukono ng'ogabbaawa nga ayambale yandiziganye n'afa nkugamba bwe nti ku mboozi gy'anyumya Uganda bwerimu embi njagala omulabi antegeere namboozi kikola mu butuufu mutuufu naye ku mboozi gy'anyumiza gwe omulwadde wewa ekigambo obwalo bw'emukono seeta biki kayunga wala eyo ndala kiyunga amalwaliro agali awo gwe byogenda okufuna nabo bibafuna olinnye ennyonyi bakutereddeko omujjanjabi naye abalwadde b'emikono gwe b'osiiba ogamba gavumenti eteekayo ddagala lwaki togamba ku kawumbya ako ke mugenda okunteekamu kunzijjanjaba bujjanjabi miliyoni 3 bali njagala kulaba ku lisiti y'eddagala nga liyingiddewa mukono mpulira kati naye yakuteerawo kiri kikulaga nti ye byayina okufuna byonna abifuna naye gwe yefula kati nadda ku ggwe naggamba kibi nnyo eno gavumenti mbi etegeeza bano ababaka bakusa mbuto zaabwe kyenji gye bakugamba baagituukamu ababaka bano basinga ndowooza okwagala President Museveni jinja nakugambye jinja olwawangula neeyimirira wabweru wa ttale senta neegamba tebalaba kalulu k'amazima na bwenkanya nga ka mulundi guno kiba kitegeeza nti obululu Bobi Wine bwe yafunye ejjinja mwami Kyagulanyi kino kimulekawa akimanyi nti abantu bagenda kulya naye era ali mu kulya ate aliwa oyinza okugamba abantu tugenda kulwana n'odduka gavumenti eno esobola okulwana amanyi ge nga lwaki oyinayo gwomanyi eyali ebweru nga komanda wano mu kulonda omanye emisinde egyali oyina gwomanyi nga yali mu lutalo nga komanda nga alukomandingira bweru abeera wano oyina kuba ku fronti Kingsaya yamuyina teri amulina yamanyi waali Bobi Wine teri amunoonya wabula kyempuliddeyo gavumenti kyegambye egenda kumukwata emuzzeeyo wakaawo era bwe mukwasa effamire ye bwe yejjayo yemanyi gavumenti ndakani abyogedde nkubuulire bagambye batya gavumenti egamba Bobi Wine oba agamba nti bamunoonya ku luno egenda kumunoonya emukukunule gyali mu kuliira amalawundi emukwate emuzze ewaka emukwasa effamire ye emuteerewo n'abantu wabweru abasirikale abali kaali bamugambe toddamu kufuluma paka lwogamba nzikiriza temunoonya naye abafuluma kaati bo tebamubangako na buzibu ate abasirikale abaali wabweru baali bakuuma butebenkevu bamuleka ye n'atambula butebenkevu bo baaliwo okugamba nti twabaawo ekipulaaningibwa wano nga bw'omanya ebyokwerinda abasirikale ngamba yo poliisi egamba n'amagye nti mu biseera by'akalulu ebigambo bingi ebyayisibwa nga bwe bakugamba ebyali luddawa ebutambala nti waaliwo ekiboozi ekigamba mbu buli we batawangudde mwekoleki mwegogonge ate nga Bobi yakugamba nti yakoleesa embayo ogwange ngumazi leero temubinkwasa mbibakwasizza era bwe yamala awo n'asooka alindalindamu bw'ati ng'alowooza waliwo ekijja abantu ne bajjayo essigiri ne bookya kasooli ab'enkoko migonja
naga naye bano abantu bategeera bulungi koyogeza kuli wano tetwali ffenna yabagamba kocha bayo chakasooli nedde ngamba yabagamba beyiwe ku nguudo babanje akalulu kaabwe twagenda okuva eggaba nali naawe nga tuva eggaba kiki wasangawo kabalagala kyaliwo abasumali beyagalira mu Uganda baku basumali n'abannayuganda kyayi bannayuganda bocha kasooli waabwe ebyennyanja batulise sala wano nga eri wali omupiira gwa Man U ne Man City ng'enduulu evuga olwoza nagamba lero bamuwambye nga bali ku Man U etebye bannayuganda bano baagala enkyukakyuka gwatulaba olunaku lwe baali balangirira akalulu lwe balangirira Manchester United yali esamba Man City wano mu Uganda ng'ebibanda byonna bikubyeko abawagizi ba Man City najja wano e Lubaga nga siina nawe ntuula kati nenzikirira okugenda wali ewawaswalule erungujja amoti ndoza ali afiridde omuganda ng'ekiri eyo neŋŋamba oba baala okulaba omupiira bagenda kubanja nayite ebwayise andi ebya bodo bimanye ebisindika ekigere nebyonoona koolaso bimwonoona neŋŋamba omuvubuka nti bano batandise naŋŋamba biwagizi bya maani byesanyukira biri biti maani sibasi nemubuza kiki Arsenal gwoddako Abasino mwe muddako neŋŋamba omuvubuka bino tebyalonze naye kati olwa Arsenal senga yawangula andi nkugamba gwe njagala okubemu akafaananyi bo bakulaga ku Man U ne Arsenal kwe batava tebagala bye baliko ebirala ne babuuza byo biwedde bitya ani awangudde mwagala tubuzaabuza Arsenal gwaddako tugenda mukuba era byamukuba byo tebizanyi biri mu Arsenal Man U endulu yenna era gwe yawulira ku ndulu wonna wawulira ogwa Arsenal ne Man U nga guwedde ng'omanye ekyali wano era nga ebyo Man U nga byetaaya byekola nze ne Bobby twabuzaabuzibwa nga tulowooza abantu bali ku ludda lwaffe batuwagira kumbe bali mu Man U Arsenal kati bw'avaawo n'agamba kanviira abantu bano bandinona neeka ndowooza ne Bobby wani bagenda mumukwata bamuzzeeyo ng'ani amukwata poliisi n'amagye nga bagamba tebamuliiko anti bagamba bw'aba agamba nti bamugize wonna we bamusanga bagenda kusenamu sene bagenda mumukwata si bya musango bamukwate bamuzze waka bamubuuze wano waka awuntiye yingira bamuwa omusirikale amukolera shopping oyagala ki lwaki talina ddembe kwetaaya anti be balimuwa ddembe ate yeekwekalaga gavumenti emunoonya bamuveeko kasaya amanyuga bo bagamba anti bagamba famire ye neeraliikirivu ateri aye famire ye babi simweraliikirivu anti akatambi tewakalabi atya nga bamutulugunya era ani gwe batulugunya babi era ne gundi n'akyongera akatambi nga bamutulugunya gundi tebakataddeyo ku X anti ng'ani gwe batulugunya ekifaananyi ng'ayavula bw'ati ng'ani amutulugunya nga waliwo omusirikale akutte mundu bw'ati nze ebintu by'ennyumba eyo saagala bigenda kaakati ate nendaba kifaananyi ekirala nga balaga nti AI ole yali ayavula ndi yali muzungu okusinziira ku byendaba nze njagadde ombuulireko era kati paati yo nakalabye kagundi kaba kifaananyi walayo byombi onagira kati nendaba n'akalala ng'omuzungu tewalaba AI kyeyakola baleeta ennyonyi ne yali eyaka ng'eyaka Uganda terinayo ennyonyi erina nani abikola AI bavubuka omwana atuula n'anyiga amapeesa omwana abeera n'agaafu twagalayo ku lutalo nakati AI twagalamuko ku lutalo AI yakwatiddemu gundi Pastor Kayanja kuki kuba namulabye avumirira ekyakoleddwa gundi anti AI eri bweti waliwo ebifo gye batajagala ng'ensi zigamba abantu nfo gyo gikozesa obulungi kyeyina okuyamba ate bagikozesa ku manipulatinga naate X nenvayo muntu ng'ayogera ebigamba nti nze kabobi ng'akola ki ng'agamba kabobi statement zonna eziri ku X ziraba nga bagamba kabobi kibaagala Bobi Wine ali mu politics ali opposition leader era wamulabirwa kuba kyegamba nti bw'otunuulira olutalo gye lutambulira nti luno lwa okukyusa eggwanga kampeyini yonna eya 2020
2025 bwe yagitambula paka kulonda. It is a loss to him and Nope because the message you disseminated all over the country, what was done on election day and after elections does not reflect or depict the picture you sowed during your campaign time. Abantu bakujemera. Abantu bakola ki? Abantu bademba. Tebalonda. Tebakakuuma. Tebakabanja. Poliisi yebalemesa n'amagye. Tewali. Nze nkugambye nali naawe nga balangirira akalulu. Kituufu. Bwe tulina okukabanja nga ne bayingira ebibanda by'omupiira. Ne balaba. Ate baani ababeera mu bibanda si bavubuka nga bakuba nduulu ne bavaayo nga basanyufu kati enduulu nga ya mirundi 2. Abamu balowooza basanyuse lwa Museveni kuwangula, abalala balowooza bali mu kukola ki? Kwekalakaasa. Nkubuulira era nze nga bwe naliraga ne ngamba abavubuka bano ekituufu kiri ki? Ate nga beeyagala ssebo. Manisi tetumumaze Arsenal nga biri mu kkubo bivuga. Aina bimukwata ne bimukuba. Arsenal nembaga tukyalinda kalulu. Gwe yitawo gende. Twe tuli ku Manu. Twalonze na koloni. Twalonze. Abo bali mu sente zaabo. Bali mu Mulyanama gansimbi. Ani gwe bawaayo okukuba. Ekyabali mwezo kiggwerawo. Bali mwezo agenda kukyusa Kampala. Bali mwezo agenda kufuuka meya gwe bayita pro people. Akolera abantu. Okay. Atambula n'abantu. Aleeta services eri abantu. Atenga abantu ng'abikola nga bali mwezo singa wa Nupu songa opposition. Nga wa mind erowooza nti tusobola okukola. Okay. Tusobola okubaako bye tukola ebitono. Okulwana tekugasa. Era n'avaayo n'alwanirira omuntu wa bulijjo. Abantu bajja kubaako byalwana nabyo naye wabaayo bijja okukolebwa. Munnayuganda yeetaagamu ekyo ekisanja eky'omubaka ekya meeya. Alowooza nti waliwo ebisoboka okukolebwa. Alowooza nti ebintu bisobola kutereezebwamu buteberezebwa naye omuntu mu mbeera zonna alina okufunamu. Okay. Abasuubuzi bakaabye omusolo. Abasuubuzi bakwatiddwa. Abasuubuzi babayongezza amasannyalaze. Babakoze ebintu bingi nnyo. Balina emisolo egiri awo egy'enguudo. Okusinziira ku luno oluguudo mwenna muwa sente bwe ziti. Tebafaayo edduuka lyenkanaki. Kati abantu abo kitegeera bali mwezi abasobola. Emyala agenda kukolagana ne Hamu. Hamisi Kigundi y'omu ku bali awo okulaba nga Kampala etereera. Era walaba kati amazzi gakyayingirira abantu. Ate gakyayingira. Myala kiri. Yali ntandikwa. Olaba jjo yatonya jjo. Nga nkamba. Aya! Wawuliddeyo agaabagize. N'enkuba yajja mu timing enfu. Nga bakyali mu. Nga baakatema baakagira ne gajja ku bungi bwagwe Kampala yonna neeyiika wu. The point is omwala kati gwakolebwa. Kati amazzi. Era gutambula. Kati abantu batyo bali mwezo yeetaaga abagagga. Ku bibiri. Yeetaaga abagagga abagenda okukulaakulanya ekibuga. Bali ali ku nkola yagali awamu. Yeetaaga abagagga abagenda okukulaakulanya ekibuga. Naye ate yeetaaga n'okukomako ku bagagga ayogereko nabo. Bakole batya? Tebabinika nnyo bantu ssente. Kati obuzibu bwayinza okwolekera kukolagana nnyo n'abagagga ate ng'abagagga banyigiriza abantu. Kiri omusajja kye yagambye nti olwo yazze kolagana n'abagagga banyigiriza abantu. Ate byombi gundi abaleeta bikola. Ndabe abadde abalwanirira. Nga bwe yabalwanirira wa. Omwala bagutwala. Baagulekawo. Sente abagundi. Baagulekawo. Force. Baagenda mu Parliament. Musajja we yennyini omanyi beewolereza mu mpalo. Seggona nga yagutuddemu bw'ati. N'abayita n'abagamba KCC yajja wano. Mu mateeka tugenda mazanga olukiiko lwammwe lwatuula. Kanso yammwe yatuula. Neekoonako era wawulira ennyondo bwe yali ekaaba. Naye ng'ekyayita wano. Abantu babawaawo ssente yatambula. Bituufu. Abagagga bagaba ssente. Emirimu okutambula. Obulungi. Abagagga bagaba ssente. Era ssebo
ne parliament eyo giraba buli report ejja mu parliament sajja agijjayo naku nyonyi ababwati kopa wa Uganda mwana wa tule kaleka kopa tuina kopa tetuina cooperatives basomesa okitegedde ekibeeraawo kati ne parliament bwetu bweri abasajja ebizibi bagugumula si bya musaala guno milioni 3 sente evaawo bidiiru sajja ejja ddiiru nga ya buwumbi 2 kugamba bugambi mbu kuteekako buteesi balata akulira akaki commission oba committee mutandika okuzitematema ogenze n'ebitaano goli wa 3 wa 9 bombe bonna nga nakyagala muyisize bagamba report togisoma nonyereza biki naye sente zijja kusangibwa ziti so omusajja nga ali embala alina hoteli ekoma bweti so omusajja ali eyo namugongo mu kisenyaawo nga hoteli eri bweti nogamba sajja asijja mu ntangawuzi butambalanga bantangawuzi oba ali markali tunse w'emyaka kuba ate sente milioni 5 zalina okufuna atubuulireko andi bagata alina mulimu gwakola noga bakutwala ebuwaate ng'olubiri luli bweru zinoga sajja ono nga kugamba musajja abadde mu parliament ekisanja kimu naye gundi awo kyanja yonna abula gizingako sengenge bagamba bannambooza abo alina sino twakanga 100 bwe bagamba embu sira gye yaŋŋamba anti kyembuuza bwe bagamba kati owulira bagagga bali awo nga bavundu kyobola lwali obulwadde bwa kawumbi gwe bigweyo gwe futu soja bigweyo bigweyo erinyo oyinza waliwo gwe bakuba amanyo n'agamira yagwa bubi ageto y'omubaka yeri yeyagala baka ne bagamba okusinziira ku gundi eno bwe disiki yo bweri America nti America sigenda nzekka njagalako omwami ate nga musasule ate tatambulira bwerere nti tuulayo yagenda kukola tuulayo omwami kati olwaluza otya omuntu kati oyinza n'omwe kuba mukosa ekiro towona balina otuzaayo that aside Nameere wange nenno nga tuggyeko ebitali byakusaaga nga tuggyeko ebyokusaaga Nameere asobola okuba emupya omulungi ow'Amasaka ali voko yasoma mugezi abadde mu media ng'oggyeko engeri gy'ayingidde parliament Nameere asobola okubeera omulungi eri ekibiina kya NRM ate n'eri abantu b'e Masaka n'abanupu bamwagala Nameere asobola okubeera omubaka omulungi mu region y'Amasaka eyo kuba essaawa eno jjukira bwanika taliiyo gundi abantu abaliyo bali awo bajja tebajja gundi aliwa n'abako Mityana Masaka bayinaani ono owekitiibwa bamuyitaani bonna baavudde owekitiibwa gy'aviira naye wakitiibwa nti andi ngugambira wano Nameere ye muntu agenda okuyimirira ayogere ng'owulira si waakunnyonnyola nga bw'obadde obuuza ow'ekitiibwa gy'aviira anti waddala neefuna abantu mu mutwe abamulina mu mutwe mu kifaananyi nti gy'aviira y'ayogera bamumanyi mu maaso Nameere alabikidde nnyo mu ntalo si zokka Nameere yali bwa tabbu ku NTV awo mu ntalo azibaddemu mu ntalo mukambwe mumanyi alumba nnyo abantu era sikkanya naye mu kumanyira abantu Nameere akikomye kati oli honorable akomya akamanyiro akomya akamanyiro kuba mwannyinaze wo era bakyalina mukko naye Nameere kimugamba mukazi mugezi ali strong tanyigirwa mu ttooke asobola okuyimirira ku nsonga n'agiggusa ab'e Masaka badde bamwetaaga ate Masaka yeesaaga Nameere osinga abantu abaliyo naye empangula gye yawangudde wewali obuzibu bokisi busumulule ate nga fomu zisoma zino obuli munda bungi alira ikirogenda mu asi yagenda owa Nuupu High Court yagituuseemu dda era ono tannabeera gazetted anti kati ekiriwo
kooti simanyi bwe gugenda kuggwa katugulinde simanyi musango bwe gugenda kuggwa naye Nameere alina okwesiba 2 esatu ntono obululu bwe yafunye okutta obuso bassa obululu bungi banga nti waliwo ne box gye basanze nga mulimu Nameere nga ye yekka n'ekisoboka ekyo tekiriyo lwaki tekiriyo nawe anti lwaki